Kakati penso mu kibuga Kampala bwe tugamba w'okolera Makinon Suits Kagera Makinon Road ya Kagera Katonga Road waliwo bifo bya bagagga mu batwala wa abagagga tusinga batwala muzikava ddala ng'omusajja waalinya mu ggwanga tutuse kuba Kakalamu Times Koli enejese kwate ngo tulaba sakono tugoberera mu buli mbeera and of course akubuza kono kwaniriza ko nzika Kakalamu the answer na kugamba eno YouTube channel yekuletera amazima ensonga zibira za kisajja kikulu mazima na bwenkanya now abadde tamanyi obulamu bw'ekiro we bubeera mu kibuga Kampala naddala kuba neeko oba bamalaya bakolera mu kibuga kino yesaawa solo kwatenga owulirako oku ku bintu ebikolebwa mu kibuga Kampala ebisinga byewuunyisa ebirala bijja kubatenga bikuleetera okufunamu ekyokuyiga nina omukyala gwe twakazizzaako oba eyangambye kayeyite penso lyerinnya lyeyagala okweyita tulina emboozi gye tugenda okubatenga tunimiyamu nga eri mu seri tugenda tambulako tubeeko bwe tukoma ompulira omukyala yeeyita penso akolera mu kibuga Kampala ku Parliamentary Avenue Katonga Road Makinon Road awo wonna ku Speke Road akolerawo era alabye ebintu bingi nnyo mu kibuga Kampala omuli baserebu baffe omuli abanene omuli bakazi b'abaserebu baffe abakola ku TV babba b'abasajja b'abaserebu baffe abakola ku TV abagendeyo ne bagula. It will shock you ladies and gentlemen. Tugenda mutandikako penso olwaleero nga tutandikako seri tukomye tutandikire kenda erejja kulaba nga akantu nga kagamba part 2 coming soon no. Katika tutandikeko katini kazije balamusiza mwena abawuliza ba Lubogola Simba sijja kwogera manya gange olw'okubanga abasinga mutuyisa mu nnyo amaaso right now ngenda kweyita penso Kalaamu anyway nsanyusa okulaba nange nsanyusa okutuuka wano nsanyusa nnyo okubanga ng'onkyazizza kubanga nina bingi ebinnuma ku mutima. Emboozi y'omukafunda ogiwuliriza? Ndi memba nnyo mpuliza nnyo Simba. Njagala tuyisaayisaamu okwo abantu batutegere obasigire ekifaananyi ekituufu omulimu guno eno gwe twogerako ogwa neekolera gyange bangi bajja kugutegeera gukuyisizza gutya ekisooka nze abamu babatwala eyo ng'omuntu akuteye by force oba akufuniddeyo kati nze yeetwalayo nali nkolera mu factory kati bagande bastriking olw'emmere embi nennoonyanyako ku mirimu ne bigaana ate nga nange nali saagala kukolera ssente ezika wansi w'emitwalo 15 olw'obuvunaanyizibwa bwe nnyina ne nsalawo noonye olw'okunoonya ssente ez'amangu neesanga ndi ku Parliament Avenue tewali muntu yantwala saagala kuwaliza muntu nze kennyini nze yeetwalayo kakangambe 5 years back 5 years back nze kennyini neetwalayo netandika okuyimirirawo nga ku Parliament saazo waliwo bibulooka ndandika okuyimirira ngaawo era olaba obeera newcomer omuntu akulaba amanyirawo nno gw'oli newcomer bambe nnyo omwala eyandaba n'aŋŋamba olabika gw'oli mupya wano akitegeera atya anti endabika yange yalaga nno nkyali mupya naye oli omuwala muyita mwana because ali muto ku nze ekibi yafa some 2 years back naye saamuziika kyannumanya kuba saamanya namanya after 1 kuba amaze omuziika yagana omira eddagala ng'awooza bamuloga yalwala mpola mpola nga tamira ddagala awooza bamuloga nga omaye abakazi baganye okweraguza ekyo kiri one of the biggest things ekiri mu byaffe bye tukola baneeko beeraguza ekyo newobuuzaani ekyo kyo oyo ne bamugamba muno oli HIV positive takkiriza agamba waliwo amuloga ku street waliwo amuloga ku street bambi oyo omwana yaŋŋamba kankulagirire twambuke ku loogo bw'ofunayo kasitoma enkyagula engoye okole ne ku nviiri ne mugamba nze sijja kwambala ngoye ennyimpi n'agamba ekyo oyogerera naye ojja zambala bw'oba oyagala kukola ssente kuno ku kkubo ojja kuzambala kati olwavaawo oyo omwana n'aŋŋamba n'ekyokubiri kyenkusaba tokkiriza musajja nga
tekuli kapiira nkwegayiridde kyokka omwana muto kunze naye nga laba byambuulira birimu amagezi butokiriza musajja obagala kuwangala kuno ku kkubo tokiriza musajja akola ki nga tekuli kapiira kale kugenda naye nga tekuli kapiira ntandika obulamu nga mbeerako nasookera ddala okubeera ku kkubo kuliko abasajja abagala nnyo ba newcomers obeera newcomer akutijjisa akuwa ssente nasookera okugenda era omusajja yamugamba mutwalo ye n'amugoba n'amumpa kubanze nali newcomer n'amumpa neŋŋamba maama nga mukola ssente just round emu mutwalo mulamba omuntu akolera wiiki nnamba ayoza ebintu mu woteri wamu 2,000 olunaku oba 3,000 olusi ne baganda ozimusasula naye just dakika nga mukola olwo neŋŋamba nenfuna amaanyi agaddayo neŋŋamba kati kino olwo natandikira okiyingira natandika okiyingira naye nga bana sirina muntu yantwalayo nze kennyini yeetwalayo nze kennyini neetwalayo nembeera nga ngendayo mpola mpola awo naye muntu gwe nali mbeera naye ebiseera ebyo nenfuna kasente ntandika okwepangisiza n'embeera byange bwetyo niwe nayingira bizinesi. 5 years back. Yes. Myaka 5. Yes, myaka 5. Naye ng'era abantu basaakiriza era nze abantu bandaba olw'ennyambala yange during day tebasaakiriza muno nze oba mpitayo eyo tebasaakiriza muno banikola kiro otuuka n'oyamba kubanga era engeri gye nkulabamu oyambadde omuntu ng'ono okuva waggulu paka wansi tewali kiraga ekiro okiwuka n'ofuuka engo waliwo nani ndaba one of the shows Ankansi mabe bamukyaza one of the TV stations n'agamba bane tewewuunya omuntu nga musana yambala gomesi ekiro n'akola ki n'abeera ng'ali malaaya era nagamba ne omukazi ono talimbye lwakuba abantu abamu bo balaga what they do bakiraga bwe mubula mayini ogundi akola kino naye ffe abamu olw'obuvunaanyizibwa gwe tulina tukweka kye tukola naye nga kisyasinza okundoopa kwanze mbakyaze ewange kyekyandoopa kaseera kano nedda nemabega gwaze kuva kati kyekyasinga okundoopa abantu okumanya nekira n'essaawa zengenderako oluusi nazikyusaamu nasuka nga nembabuuzabuuza nga ngenda nga ssaawa 10 nga nva ewaka 10 nemala nenkyusangamu ngenda ssaawa 6 oluusi nga mba nina programu zange ndaba ku TV nga saagala zimpiteko nga nvayo late atandika okugamba ono nalabika naye nga ku nyumba kwayosibwa tewali mulala yali akola mulimu tekuli eyo chance gyenfunye ate nga bwempangisa nga bali bantu bafumbo oba nga sibafumbo nga bavubuka babeera bokka ng'oli omuvubuka yeepangisiza omusajja yeepangisiza oba nga alina mukazi we mu kyalo naye nga nze mbeerawo nzeka embeera eno nga tennaba kubeera ng'eyonooneka kutuuka mu kaseera kano aka covid obulamu bwo obw'emisana bwalinga buti emisana nze nasibanga ku TV bwe mala okuvayo ku makya nga nkoma waka nga neebaka nga nzira ku TV oba ndi wakufumba nga nfumba si wakufumba era sifumba kubanga ngengamba embeera nzeka sibeera n'omuntu mulina byebimu byebivunaanyizibwa bwe nkugamba nze maama nze taatawe taata yaganda omulabirira mu bifo byonna byonna ng'olonda mu kifo kya Parliamentary Avenue nedda si specific eyo ginatandikira we natandikira uli mu kibuga wakati yes ku parliament kwennyini ngamba ku parliament right now waliwo bibloka nziwe nasooka kutuuka ku street nasookera ku parliament wennyini naye ndi mu taxi ndaba abakazi nga bakoze ki bayimiridde wali ku speak ze nenkirira wansi enyimira ku parliament nali lunaku lwe nasookera okujja nali ndi mu taxi nga sagala kale kuviiramu awo nenviiramu eri ku state square abataxi baleme kumanya ono osaawa zino kwakyaviiramu wano naye abataxi baleme kubuuzabuuza osaawa nnya kwaki omuntu aviiramu wano
nenga nenvira mu kusasukula nemala ntambula mpampa ate nenzira amabega nenga zinatuukira ku parliament awo ku parliament wenyini nnyini ku parliament unatandikira nze emirimu gyange okuyimirira ku kkubo kati nemala nenzira Christ the King awo nenzira ku speak kwenyini nnyini kati waliwo omuwala omu najja nankwatako naŋŋamba naye gwe lwaki wesiba nyino eno teri ssente oli ku kyaki awo nga ndyeno wansi kwe bakatulikyaha oli kale basajja bali balayisi abakazi bali balayisi abakazi abaliwo sente ze basaba ntini omuwala naŋŋamba naye gwe wesibye eno wansi kwati ogenda eri wali abasajja bagaba ssente ne mugamba ze nti bakubayo kibooko ze mpira mbwe bakubayo kibooko naye twabeeranga naye okwo ku kkubo twabeeranga naye ku kkubo kati era turning point yange yatuuka bwe naddeyo emanga paka leero saddamu kuddayo eyo waggulu manga ki gye twogera njogerayo emanga Kagera Mackinnon Road Kagera Road Clement Hill Road then ne Katonga Road yewali omulamwa yewali abakazi ababbeeyi yes era abasajja bakimanyi ekitini ennyo kyakanga 7 yes wewali omusajja asobola kutwala mu shoti n'akuwa $3 ate nga mukozeseza akapiira yewali omusajja atwala mu shoti n'akuwa $5 n'akakadde bakagaba era endabikaayo ng'egye weeyisaamu kyekitamininga kikyogenda okukolera omusajja kyekitamininga sente z'ogenda ofuna ku kubo okwo oba katugambe obwa malaaya in general kikyogenda okukolera kasitoma tusooka tutuuka ku nnyambala oze ne t-shirt eriko ekigambo put no restrictions on women's bodies ekitegeeza nti mugjeewo obukwakkulizo saako nekkomo ku mibiri gy'abakyala si bwe kiri nga muva ku ki kati kino waliwo ekitongole ekigaba ekirwanira eddembe ly'abamalaaya yes kikino ekyo ekitongole kiprovidinga eddagala eri abaneeko abalwadde baba kansolinga ne bafuna fal education abaagala okusoma ne babayigiriza naye nga ziri mu districts z'enjawulo si wano Kampala wokka naye zisinga kubeera ku Greater Rwenzori eyo ezo districts eziri mu Western Uganda kati lwaki nyina t-shirt eno abapoliisi baafuuka ekizibu gye tuli kati nga tuze ku buzibu bye tufuna ku kubo okwo kati ndi ku specifically fe abakolera ku kubo bino bya kiro tulina obuzibu n'abapoliisi tetugana abapoliisi b'ekiro balina okweyiya naye balina okweyiya mu ngeri ki omusajja agenda n'akupaakingako akusanze ku kuba apaakinze omupoliisi n'ava eri ku kapikipiki ke oba baliko babiri kuba batambula babiri n'ayimiriza omusajja n'amukwata n'amugamba tebakiza bwamalaaya mu Uganda buli iligo n'agamba mulaba bamalaaya batemu ng'agamba kasitoma n'agamba bamalaaya babbi talimbye bamalaaya babbi naye bamalaaya tebali batemu si bona nti babbi naye abamu babbi ate nga tubamanyi babbi gye bali babba ba customers ng'amututte oba amututte mu loogi n'amubba omusajja bagenze kunaaba akawasanga omukazi akutte mu nsawo ye ate basinga bikola abasajja batamiivu omusajja atamidde penso mu kibuga Kampala bwe tugamba wookolera Mackinnon Suits Kagera Mackinnon Road ya Kagera Katonga Road waliwo bifo by'abagagga mubatwala wa abagagga tusinga batwala mu zikava ddala ng'omusajja waalinnya mu ggwanga tutuuse kuba
ye ensonga eriwo sakuwadde kifaananyi kye oba mu vidiyo ye olw'ensonga nti naye muntu ate omulimu gwakola akkiriza nti alina okuteekawo okwekuumanga ye tebagwenyumirizaamu okeera ku makya n'oyogerako nabo tebagwenyumirizaamu so nakwesa ekifaananyi kye nenkweka n'erinnya naye nga yoyo emboozi yaffe eri etunyumirizibwa omukyala amanyiddwa nga penso yatunyumiriza bino pati tugirinde.